kintu kiri kyogera sebo abenarem awo baina skoa mukukiriza okubaletera abapya nibatakola ki nibatakayana era bo basanga ne kwimeza jatubere yonna bamwanga lutayati bafa bakandi mulaba nashwala twamuli bajeko atefe mo opposition bulwadde bwaffe tituluza kufuna balala ekyo kyo kyo ekyo kyo tawanya era nze kirungi okukiriza gwenina kubeka lungu abanda ba kwakati bonna bajudde basanyu funti nkyusiza abantu beka lungu bajja mwenare abalangiza abakwaki ekyo obubulwadde bwa NRM yo advantage jina te nokwekala kasate kubayo kati oyinza okusanga nga bawadde abasajja bo opposition ebifo ebinene ngabe nare baba sudde nibo jaga ne wasigala nga bamativu yeah i think kamve mukumu mulamu katono tulioke tukomewo mu kitundu ekisembayo.